Motoka yaffe ebadde esomba amazzi gaffe, omuvubuka yagikubye yonna ekigwo n'eggwawo. Emmotoka yaffe ebaddeko ttanka, naye njagala kubagamba nti ŋŋenda kukola kyonna ekisoboka omwezi gw'omunaana okugenda okuggwako nga tufunyeyo loole endala ereeta amazzi. Amina. Era njagala kukubira omulanga ab'ekitongole kya UNRA nti ekkubo lyaffe ery'ekisule na Kaseke Kapeeka liri bubi, ekkubo lino eryekalula Ssemyungu Bbowa Kibaati liri bubi, n'eryo ewaamika otuuke ekalege omugga Mayanja gwagwamu wakabeera wa accidents nga ttaano, naye simanyi oba abantu bawona. Ssebo Kensembyayo, mukubuuzaako kwange, njagala kusaba abakulu abali mu gavumenti, police stations ezisinga mu Uganda, barracks za police ezisinga mu Uganda tezirina masanyalaze, kati zigenda kuweza mwezi gwa musanvu. Ng'okwe kuli ne police barracks ekuuma paramenti ya Uganda, barracks y'Ensambya. Nze nagamba speaker ku musaala gwange ogw'omwaka ogw'omwezi guno ansaleko milioni 2 babongerereko babateekereko yaka. Ssebo neyanziza nnyo. Webali nyumbaka, awe nkujukiriza nti bw'oyagala akuuma okunaaba mu ngalo akalungi ak'omulembe akatali kakunyola ng'olinnyako bulinnyine kaleeta amazzi sanitizer n'ebigwa mu kkowe eryo, agenda ku ML5 Digital Network, akuuma bakata ML5 Hand Washer Machine. Bali ludawa ku lw'ebusaabala awo masajja ku masomero, bw'oba oyina restaurant, oyina katalo, oyina ssemaduuka, oyina ekifo ky'olukale kyonna nga weetaaga okukuuma obuyonjo, genda awo Hajji oyo ajja kukolako bulungi. Batunda rather wholesale ne retail, batunda ekimu kimu n'ebingi. Kuba ku simu eno noti 7 0 m 7 0 3 3. Ngenda kuwa edakiika 7 7 abali wano olwokuba tuli bangi, nsaba tukuuma obudde. Ensonga gyensookako mbaka wena Kaseke South gwo ninaanyi atunulidde emyaka omulembe omutebi myaka 28 ng'atudde ku Namulondo. Tumwenyumiriza mbingi ebibaddewo kizimbe kino Masengere mwe tuli kyali tekinnaggwa bulungi. Ne TV eno eze ku mulembe gwe CBS FM 9:00 awe yajjira mulembe gwe n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo, naye tukube mutooki biki Obuganda bituuseko n'ebisoomooza omulembe omutebi nga tuteekerekera malikira ku lwomukaaga. Kati njagala kwebaza nnyo Ssaabasajja Kabaka era nze ng'ava e Bulemeezi okwebaza by'okoledde Obuganda n'okwagaliza amatikira amalungi. Ffe tetujja kujja olw'embeera eriwo naffe tugiraba, naye ffe abava e Bulemeezi Ssaabasajja Kabaka tukwebaza ebirungi byonna by'okoledde Buganda wakati mu kusoomooza oba mu kusoomoozebwa okw'amaanyi okuli wakati wa Buganda n'embeera eriwo. Era ne neebaza nnyo abaami ba Ssaabasajja Kabaka mwena abava e Bulemeezi abakoledde ebirungi Buganda. Twalina omwami wa Ssaabasajja Kabaka eyatwalanga essaza ly'e Bulemeezi, yali w'amaanyi nnyo, Kisitu Gideon. We waffe wali e Kaasa Ng'ombe yali w'amaanyi nnyo. N'abaami ba Ssaabasajja Kabaka abalala, waliwo omwami omu bamuyita Kironde wa Muluka 11 Ssemuto, naye waliwo omwami wa Ssaabasajja Kabaka omu wa myaka nga 9 gwe neebaze nnyo abadde atambuze ennyo entanda. Weye waffe bamuyita Ssaalongo Kigundu, weo kimegeredde Ssemuto, avuga gaali n'atunda entanda ku lwa Buganda. Ssebo nkulamusizaako n'enkwebaza n'abalala mwenna abakoledde Buganda ebirungi. Nkimanyi nti Buganda y'emu ku institutions enzibu ennyo obukulembeze naddala obw'abakatikkiro, ate kati gufuuse muze nti buli katikkiro ava wano bamukubamu ku mayinja ag'ebigambo. Era kize kitambula buli katikkiro kati Abaganda baagufuula omuze nti buli katikkiro aba wano bamukuba ku mayinja g'ebigambo, bamwogerera ne bakola ki. Naye ng'era bwe mumanyi nti tubeebaza mwenna, tewali katikkiro gyano n'atateekako ttoffaali ku Buganda wakati mu kusoomoozebwa okungi. Era abamutu bagamba nti bw'owulira ebigambo nga bizze gy'oli, beera ng'olugero lw'Abaganda we lugamba nti omuti ogubeerako ebibala oba ogubeerako entontogolo bwe bakuba enkonyogo, abatalina influence tebaakufaako. Nalaba wano ow'ekitiibwa Katikkiro Muliika nga azze wano ne bamuba enkonyogo, ne mmanya nti Muliika ono aliko entontogolo aliko ebibala.
n'abalala bonna ne bakuba enkonyogo, naye bwe ndaba Katikkiro terya kuba nkonyogo mmanya nti atoliiko bibala. Naye yeefuuse kkali kya wano. N'olwekyo Abaganda tusiimengako, tetuganye nti waliwo Abakatikkiro nabo tebabeera bamalayika, naye abamu muyitawo Abaganda ne mulumba Bakatikkiro mu buntu. Waliwo abagwamu empisaaduvuto naye ekyo Katikkiro bw'omubuulira ensobi eziberawo ebyo byaffe bya Buganda, naye waliwo abamu abasukkawo ne muyita we mwali badde mukoma. Tubeebaza nnyo naddala Oweekitiibwa Katikkiro Mulwanyammuli eyatandikirawo emabegako erinooteekawo omusingi ogw'amaanyi ennyo, ne banna abalala abazze bakola, n'Oweekitiibwa Katikkiro Charles Peter Mayiga Kumadamula. Nawe ndaba batera okukanyugira ku nkonyogo empitirivu, naye olina okuguma Buganda yeeyo. Buganda yeeyo. Ate ffe tumanyi, tulaba kanyugira enkonyogo, ffe tumanya nti olinako ebirimba. Era awe tukugambira nti obaako n'ekyokutte kyonna. We appreciate. Kakati kikyolaba Buganda kyetwenyumiriza mu myaka 2008 nnyo. Sose kusomozebwa. Kusomozebwa kunene nnyo Buganda. Kuliwa. Nti bwe tunaaba tetukoze nnyo abantu bafa abasinga bagenda fuuka momboze. Waliwo gurupu z'abasaatuusi ezikoleredde okulaba nti Buganda zigisaanyaawo. Abasaatuusi be baki? Abasaatuusi gwali obadde oli musajja Muganda, bano bajja kunnyonnyola kadde wampadde katono. Ojja kungoba wano siwe mudde. Ekigambo busaatuusi si kyabwemu. Nkugambye tulina gurupu z'abasaatuusi abazze otukolerera wano okulaba nga batusaanyaawo. Abantu baffe aba Buganda abasinga abali eyo bafuuse momboze. Kati tulina abasaatuusi be twayambako mu Luweero eyo ewaffe abaali baziga Buganda wano, nga tetumanyi nti ate we tunaabayambako ebiseera gye bijja bajja kutufuukira ekizibu. N'olwekyo kino nkigamba mmwe bazzukulu bannambi, ngamba abakyalimu empeke, kuba tulina bannaffe bangi okuli okubazibya emimwa, okuli okubazibya amaaso, okuli okubaganya okulengera ebiseera byaffe ebijja ne bye tulimu nti bya kazigizigi, ne balowooza nti buli kaseera bajja kuba balya. Ffe waffe Bulemeezi twasenza abasajja abasaatuusi nga tetumanyi nti bagenda tufuukira ekizibu wano mu Buganda. Bwe baali bajja bajjira mu Lugabire oba Tangira ennyana. Naye kati olwaleero ewaffe obuzaaliranwa bwaffe, ettaka lyaffe ery'obujjajja byaffe, buli kimu ekyaffe kyonna bamaliridde otusaanyawo. Baasooka ne batutwalako obugagga bwonna nga tulowooza nti bya lusaago. Baabasanga n'obugagga. Ne batusanga n'obugagga. Soogera ku Bulemeezi yokka naye ngamba Buganda, gurupu y'abasaatuusi abajjira mu Lugabire. Kati olwaleero abasazeewo nti be batusalirawo ne we tunaabeera, baali tebalina we babeera, ne tubakwatibwa ekisa. Kubanga ffe wano mu Buganda tukimanyi nti buli muntu abeera mu Buganda ne bw'aba si Muganda muntu wa Ssaabasajja Kabaka. Era tukimanyi nti Obuganda kitegeeza Buganda amawanga ag'enjawulo. Ne bannaffe abamu gye tukomye okubakwatibwa ekisa, ate bwe bafuluma Buganda batwogerera bubi nnyo. Nga walaba Nguli Obote ne banne, kati ne ttiimu zino ez'abasaatuusi ezajja Luweero ezajjira Mutangira ennyana, kati ezitututteko ebitundu byaffe ebya Buganda, n'otuuka e Mubende abantu bafuuse refugi mu Luganda, babuddami mu nsi yaabwe Buganda, e Mubende, Luweero, Nakasongola, Kyankwanzi, Kiboga, Gomba, Mpigi, yonna yonna. Ffe bw'oyogera ku kintu kya Buganda balaba ososola. Naye ate amawanga amala googera ku byabwe, ne wano bw'oyogera nti nze ndi Muganda nga batandikawo emboozibozi. N'olwekyo tulina okusoomoozebwa kunene nnyo. Tusaba Abaganda mmwe abakyali mu tulo be bakyusiza obwongo, Omungereza akiyita compromise. Compromise kitegeeza abekkiriranye olw'okulya. Kuba nze ennaku ezo nabagamba ennaku ezo babadde nga balonda baminisita nti nze sikyatunuulira nti ffe wano mu Buganda batusedde, kubanga tulina ne baminisita gye bava ng'olaba talina mugaso. Ate tulina kati ensowole ezivuddeyo okulumba Buganda. Waliwo ensowole ennaku ezo gye nalaba ng'evuma Buganda Land Board. Nze sibyogera lwakuba ndi wano, nze nina empewo nnyingi ze mbeerako ne mba siri wano. Naye waliwo ensowole gye nalaba evuma Buganda Land Board ng'egamba mbu ebintu Buganda Land Board byekola tebiri mu mateeka, era baali badde babaako engeri gye bagikangavula. Ne mugamba Sseruganda ensowole eyo sijja kujogera linnya. Ne mugamba Sseruganda ekigambo kyali kiri Buganda Land Board, si Uganda. Bwabeerawo ensobi Buganda Land Board gyekoze, genda mu kkooti.
Na ye tulina bannaffe Abaganda abamu ennaku zino abeetya abeevera vera n'ensonga gye baalifuddeyo okwogerako nti mwae owaaye mu abasatuusi bino byebiruubirirwa byammwe ebbanga lyonna bye muzze mukola nga kati we nalaba ennaku ezo babajooga wane Mengo Ssaabasajja Kabaka abanja ssente zisukka mu buwumbi era Ssaabasajja Kabaka ne Buganda tulina ebyapa central government byegaanidde almost emyaka 40 Obote yabiremera emyaka nga 8 n'ekigwako naye bano abamu bannaffe betwafiirira ne tuwaayo obugagga bwaffe naddala ffe abava mu Bulemeezi abataalina nawo abo abataalina ne we basula abajjira mu ttangira ennyana nga tebalina we bali ne bafuna obuyinza olwaleero tubasabye emyaka ng'ana nti ebintu bya Buganda biriddadi abayindi babawadde ebyabwe n'abalya bonna babawadde ebyabwe naye wano nalaba Mengo babajooga nga baleese ekipampagalu ky'emmotoka okwekubisizaako ebifaananyi mu biseera byaka neŋŋamba ye Mengo naye ssente Ssaabasajja Kabaka z'abanja obuwumbi n'obuwumbi lwaki zo tebazikwata ne baziwaayo mwabamu aba wano mu Buganda nazo bazireeta nazo baleeta di baza kimujira kimu baleta baba byemboga za masaza ne bilala uliriza uliriza nawo fanana ne basajja bafa abetirira ubatu kokogera ensonga za Buganda nnimi ne zizitoa eto kimanti wale byapa bibaza lati nkugambye ebyapa bilivayo di anyo gwalemedde ebyapa bya Buganda bibyo lwaki tobizza mu budde buno kakati otuuka fu wano mu Buganda ebibira byaffe byonna bitemeddwa abasatuusi entoba za abasatuusi bazitunze n'ettaka lyonna ligenze kakati n'olwaleero sebo tuli mu paramenti ya Uganda fa abaka kinumye nyoti omubaka Ssenyonga taliyo n'abalala waliwo etteeka erijja ery'okugyawo mailo dakiika bbiri twagamba bannaffe nti mailo si ky'ekizibu kya Uganda ettaka lya mailo si ky'ekizibu kya Buganda bwe muba mulaba nti wano kya Uganda muba mulaba nti mailo wano ebaluma ettaka libaluma nammwe mulina gye muva musooke muddeyo mutereeze gye mugamba gye muveeyo naye waliyo ettaka si ekisengula bantu tekiri wano kubanga bwe tukubuuza bw'oggyawo mailo oteekawo ki Abaganda abamu babadde bagumiikiriza era nga basirise naye Omuganda bw'asirika kitegeeza nti ffenna tuli bajega era ffenna tuli basiru naye Omungereza Omuganda omugezi akutunuulira ng'era bwe muzze mwe muneetegereze basajjammwe bwe mwajja n'olukwa olutwavuwaza ne munoonya ebintu ebivaamu ssente byonna ne mubitaffe abaana abaffe bafiira mu nsi z'abawala bwe mirimu gyonna mwagitugobako ebibira byonna mubitemye ettaka lyonna mulyegabidde entobazi zonna muzeegabidde ku nnyanja abantu baffe bonna mubagobyeko so tulina okusoomoozebwa kunene nnyo ate omulembe guno ne gusangibwako nti gulimu bannaffe Abaganda abaagala ennyo ssente abeerabidde nti ne bwakubadde mwagala okuzimba amayumba agalinga agabakabaka b'e Roma right. Abaana bammwe tebagenda kuba na future n'olwekyo tewera tuwebaza nnyo bannaffe abagezezzaako okuyimirirawo mu mayenga amangi ennyo mu biseera ebitali byangu nnyo naye ate era tubagamba nti ffe Buganda ffe twetuusizza wano we tuli buli kimu ffe twali tusinga mu byobufuzi nga ffe tusinga mu byenfuna nga ffe tusinga buli kimu naye twali badde twebuuza question eri wano naddala abaami ba Ssaabasajja Kabaka abalaba terefayina eno tutuuse tutya wano okubanga ffe tusekererwanga buli mujega ava gyali ayagala kujooga Buganda sebo neyanziza nnyo mukama wange ye mbaka wena kaseke Honorable Paulsen Lutamaguzi Ssemakula ava Bulemeezi njagala kwebaza okubanga okyalaba yakati wegatako webale nnyo nkujukiza nti amatikira okujaguza amatikira gabaffe ga lwa mukaaga luno okwosa enkya tuli nkoni mu buddu BBS Terefine agenda bekutuusaako butereevu ku TV ku Facebook page yaffe ku YouTube yaffe ne ku Zoom bijja kuvaako tujja bawa Zoom ID ne password musobobyegatako butereevu nkujukiza asa